Bannayuganda baddiya, bwe munaamala okumanya obukodyo bwa Pulezidenti Museveni, mujja mukyawa n'okusinga nze bwe namukyawa. Mr President, nakukyawa obukodyo obwo lwe nabumanya lwennyini lwe nakukyawa okukyawa ennyo. Pulezidenti Museveni, obukodyo obwo bwe waleeta olwaleero, waliwo omusajja abuuzizza pulezidenti waffe ow'abantu Kyagulanyi, amubuuzizza akabuuzo nti abantu bagamba tetwandironze Baganda olw'ensonga nti Abaganda babi. Njagala okubulya Munnayuganda wenna atudde ku vidiyo eno, bambi giwuliriza ogimaleyo, yensonga enkulu. Banange, lwankole tambuza vidiyo eno leero ku luno, gitambuze. Omusajja oyo alinga musuubuzi, era ddala yajja tusuubula. Omusuubuzi yenna gy'ava n'akoma tayinza kukubuulira bukodyo bwa bizinensi wa woofiirirwa. Bwebifuna tasobola kukubuulira sikiiru nakakodyo ki akali mu bizinensi keyesigaliza. Njagala obbagamba Bannayuganda ebigambo byange bino, ono guy yali yeesigaliza akakodyo ako ak'obusosoze n'otwawulayawula nga ly'eppeesa lyokka lye yali asigazza otukubisa. Bwe yatunuulira Omuganda ng'alaba aga Katonda mu ggulu ayimiridde mu kiseera ekyo nga yalina amaanyi ne confident eyali esobola omuvuganya, yali ayina okumubizza ako akakodyo aka. Era awo we yajja puroguraamu eyali eyina okutabulatabula. Oyo ye musuubuzi. Omusuubuzi takubuulira kakodyo ka bizinensi ne bw'omwesibako noga njigiriza bizinensi, tayinza kubuulira sikiiru zonna na kiki kyakwese mu kyo. Tasobola kubuulira babala lisiti, tasobola kubuulira wa wonna. Omala kuyingira bizinensi gwe wennyini n'ogitegeera butya bwefuna, waweefunira, waweefiirirwa, ofunira, ofuna kyenkana ki. Teri musuubuzi ayinza kubuulira in and out, kizibu. Ako mukategedde? Eyo yali nkola ya buzibe. Bwatyo bwe yali alina otutwalira mu njawukana asobole okuyisaawo bye yali asuubudde, asobole okuyisaawo bye yali ayagala. Ekyokubiri, mu mwaka gwa 1974, Pulezidenti Museveni yavaayo n'agamba Amiini nti omusajja oyo ensi eno ayagala kugiguza Abawarabu. Mumpuliriza banange, ensi eno omusajja tumugyeko, ayagala kugiguza Abawarabu. Olwaleero ajjamu abaana Bannayuganda bonna bonna, ateekamu Abayindi, naye nga gwayogerako ye yatutaasa Abayindi n'okusobola okulabika gwe Munnayuganda kubeera nti Abayindi tebaaliwo singa tetukyalabikirako ddala. Oyo yakugamba nti ensi yali ayagala giguza Bawarabu, kati essaawa eno yagiguza Bayindi ng'ajjamu ba nominate bonna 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 Abannayuganda n'ateekamu Abayindi. Omuyindi tebasobola mujjamu. Simanyi Munnayuganda oba ozukusa obwongo bwo nontegeera. Ekyokubiri, bana njagala obabuulira banange, n'ekyokubiri bana nnyongera okwetondera babbaffe, bataata, abaami, mbetondera nnyo baddiya. Banange, tubaagala. Kati bannange, omwami ono yatusiba akatambaala n'alyoka awanika, n'ayagala n'okukyusa ebyafaayo bya Katonda, n'alyoka awanika kye bayita mukyala ne twewanika. Bakyala tulinnye buloole, bakyala tugenze mu butale, bakyala tukoze emirimu gyonna, naye njagala obbabuulira, omusajja tasingika. Byonna mubikola, naye ye ne bw'aba afuna 50,000 omwezi asobola ogitetenkanyako n'alabirira amaka ge. Naye njagala okubulira, guy yatuwanika n'olyoka olaba omusajja nga atalina amakulu kasita wafuna 50,000 okumusingako waggulu. Omusajja ono yakikola nkola ya busibe era tukumira mu mbeera ye embi gye yayagala. Baddiya, nze ŋŋenda kulonda Kyagulanyi nga nfaayo nnyo. Bataata baffe, bakama baffe, bannange, mudde Katonda we yali yabatondera. Bambi Kyagulanyi bw'ayitamu, baddiya muddemu mwetikka akazito kammwe kazitowa. Eyo nvuddeyo, mukomeewo, naye bambi mukeetikkanga mbegayiri. Banange, nze nfiirawo okulaba nga ba guy mweddiza akazito kammwe. Bakyali akazito kazitowa. Bamikwano, mbawa ekitiibwa emirundi 10,000. Banange, mwali mwetisse ttani, omusajja n'alyoka abaavuwaza, n'alyoka abafeerya, n'alyoka abazingazinga okulaba nga tebategeera. Abasajja abaali beekolera ng'asobola okuyimirizaawo amaka ge n'agapulaningira. Guy n'atandika okumulaga nti amuliisiza ku ngalo, lwasazeewo nkuwa bijanjaalo, kati esaawa eno ngenda kukuwa nnyaanya, kati omusajja asobola okwekolera n'obeera wansi w'obusajja bwa munno muga Katonda mu ggulu ng'olinze you beggar sincerely masiikiini. Kati agambye eki? Kati atuwadde kaki? Bonna abasajja baffe yabafuula embwa muga Katonda mu ggulu nga balinda kati agambye eki? Gwe bakugambye ogenda kwogera ki? Kati okitegeera ebigambo n'abibawandamu, gwojja kwogera bwoti notunuli omusajja omukulu ng'ayogera ninga muga Katonda mu ggulu, ebigambo by'ayogera tebiri ku sense ze etaano z'ayina nga muga Katonda mu ggulu babimuwanduddemu. Ojja kwogera bwoti muli institution yonna yonna, gwe ojja kukola bwoti. Gwe omusajja omu nga aliko abasajja bonna bonna baffe ne bakama baffe abatadde ku ntoli, gwe nja kuwa ebijanjaalo, gwe nja kukukola bwe nti, gwe nja gwe. Musajja gwe okolimirwe. Bataata baddiya, tugenda kwewaayo nammwe nga bwe mwewaayo, tuyimirire ku layini, tulonde akalulu okulaba nga tukyusa ensi eno. Bataata, ne muddamu ne mutegeera, ne muddamu bambi ne mulaba. Baddiya, olaba bakyala mmwe, njagala obabuulira omusajja ono byagamba mbu yatujja emmanja. Ono kyali yali afaayo okulaba ng'afuna abawi b'omusolo abangi muga Katonda mu ggulu, kubanga bakama baffe balinga batulabirira. Naye njagala obabuulira okututeeka mbu babatudde ku front, bannange namwe muveeyo mukole, bannaye mukole bwe muti, abawi b'omusolo bawere, ye ayongere okusigala ng'afunako, tusigale era nga tuli mbwazi ezimukolera muga Katonda mu ggulu, kubanga bali baali bawa omusolo, tugeze nga bali 80, bw'ayongerako 80 ekirala, kitegeeza abawi b'omusolo afunye bangi.